Nakasoli. Ondi mama. Oli ku ssimu ebintu byayozeddwa. Mama lero sinza abyoza. Ani ayoze ebintu? Grace. Gwe wayozezza eggulu. Iye. Nze ebintu byonna byasuza ekiro biyitamu emmese bwe biyitamu ekiba ebiyenje. Ate nga nabagala bwe tumala okulya ekiro bisulenga byoze. Bwe mwafulumizanga muteeka wali. Mama sinza ino byoza. Grace. Gwe Grace. Soko ojje wali. Laba enswera zonna bwe zibinyooka. Nakasoli aŋŋamba gwe olina okwoza ebintu. Kati bibiri bitunkira wali. Obwedda n'obwedda ebintu mubitadde wali. N'embwa ziri mu bikomba. Enswera zonna bwe zinyookamu. Wakadde bulungi ng'omanyi nti olunaku lulwo gwe olina okubyoza. Lwaki bibembeera okutuuka ku kino? Buno obudde nga tonnaba kubimala byoza. Oyo Nakasoli alina okubyoza. Nakasoli yayozezza eggulo. Ne leero oyagala yaba ayoza. Emirimu egisinga wano nzagikola. Oyo Nakasoli amugana n'ofumba emmere wano mbunga wendi. Nfumba emmere n'enjoza engoye nga nezze yennyini mweziri ate era n'ebintu tubigabane. Nnyabo, owulidde bw'ogifumba ne leero n'enkya n'ogiddamu. Kubanga era okuva lwe wajja nze lwe nalaba nti omuwumbo guweze. Era kitegeeza olina emmere gye yakwongezesaako ennyingi gy'olya. N'egyo emirimu era olina okugikola. Nze tommenyera mwana, ono mwana akyali muto. Tomutikka mirimu. Gwakakupakola emirimu gyonna. Kyasobodde kyaba akola. Naye baaba. Era emirimu egisinga nzagikola ebintu byokka bye bimulema okwoza. Ennaku mwazigaba naye oyozezza ggulu era ne leero oyagala yaba abiddamu. Sisobola kugabana bintu na Nakasoli nga ebirala byonna nze mbikola. Njoza engoye n'enzigolola n'ennongoosa buli wamu. Abyoze. Ate saagala kutandika kundaba mu kamwa. Singa lubbalo lwakutudde n'enkuwona omulundi gumu. Kubanga nze tojja kundeekanyiza wano. Nkugambye Nakasoli atajja byoza. Gwe ogenda okubyoza. Buli obusowaani obusatu bwe tuliirako nabwe ne buddaano ne bukuleekaanya. Nakasoli atagenda bukwatako. Bikwate oba wakoze ekyo wakoze. Genda eri obyozi. Tina. Sebo. Omaliriza. Maliriza emirimu gy'ewaka. Omaze okunterayo ku mazzi. N'amazzi maze ogateekayo Sebo. Kansuubire otaddeyo gannyogoga. Kuteereddeyo amazzi. Omanyi amazzi agannyogoga ago malungi. Omuntu yenna aba yeetaagwa nga tanneebaka kunaaba mazzi gannyogoga. Tegedde? Galina bwe gaggula obusuwa omuntu weetaaga n'onaaba ku mazzi nga gannyogoga. Ne ku budde bw'empewo? Amazzi agannyogoga malungi buli wamu. Olina okuggula obusuwa. Mwe bye mwagala agabuguma ate temumanyi ki kye muba mufiiriddwa ku gannyogoga. Kaakati mukwano. Waliwo ensonga gye mbadde njagala okugamba. Omanyi Tina ensonga zo teziggwa buli kaseera oba n'ensonga. Ensonga bwe nagikugamba nawe ojja gitunulamu kye mbanyi ogenda kukkiriza. Kiki kasita obanga towooza ate mbu ngende ndabe ku maama mukyala ate ki? Kati ensonga eriwo nina mukwano gwange akola mu tawuni akola mu kampuni. Tina ebyo bireke. Bw'oba oyagala kugenda mulaba sikkiriza. Ate naye bw'aba ayagala kujja wano nakyo sikyagala. Nako abo abantu abakyalakyala be bawukanya abafumbo baba n'ebigambo ga nsaagala. Kyo kiwedde. Si byebyo. Mukwano gwange akola mu kampuni zino ezikola ku bagole. Bambaza abagole bakola make-up. Kati yabadde ankubidde essimu nga munne gwabadde akola naye yafunyemu obuzibu ne bamuwummuza. Kati nangamba oba nsobola okugenda n'enkola ki? N'enkola. Ate nga nange okukola nkwetaaga. Tina twayogera dda ku nsonga y'okukola nali mmanyi yaggwa. Nali mmanyi twakyogerako kyaggwa. Tina beera ewaka, lwaki okola? Yes, twabyogerako naye.
naye mwami ondeke wane wakasi na kyenkola mbeera ano nga nembowa maliriza okukola emirimu neentula ano ng'omuntu atalina makulu nembeera ano nga ntunuulidde ennyumba nga naye ntunuulidde. Tina, nkimanyi oyagala okukola naye siraba nsonga lwaki olina okukola. Ensonga weeri mwami lwakuba gwe nti oyinza okuba nga togiraba. Nitanga sente z'ekikazi nange zimbeeremu. Ekikazi kyekiriwa tewali bya kikazi naawe buli mukazi awoza sente za kikazi kyekiriwa nga buli kimu okifuna ewaka. Simanyi n'abakazi oba mwagala kiddala obulamu bw'olimu buli mukazi bwe yali egombye okubaamu kikyesikuwa. Abeewammwe be balwala ne sibawa bujjanjabi kiki? Nedda buli kimu nkifuna naye. Tina buli kaseera maama wo tumuweereza ebintu mu kyalo. Muganda wo muweerera. Si bwe kiri? Ate kano kooli mu kunneepankirako k'obitandisa obyoza leero ojja kubyoleza ddala paka lw'onoova wano saba busabye ogenda enkya naye bw'oba okyali wano oba mwezi oba ddi ojja kubyoza. Naye baabo otandise n'okunnangira omusajja nga ne ssente baazikuwa. Wagala n'ozimpaako. Ate kati ku byoyogera ekya ssente kiviireko ddala tonyega ku ssente ezo bazimpa baaziwaggwe. Ssente zizo lwaki ozoogerako nnyo manya zaakuluma ate ne bwe ziba zaakuluma sijja zikuwaako tojja ziryako era ebbanga ly'ogenda omala wano nja suubula mukene waakiri abeerewo tojja kuzirya toddamu kunnangira nkulaba onnoonya zaatandise ddo saasana sizirina. Nze saagala ssente njagala nakasoli ayoza ebintu nabimuyambako buyambi lumu n'akifuula kya buli lunaku yitawo oyoza ebintu. Sijja byoza. Bakulu mutandise n'okwerumira wano kuba ekinaavamu ekyo mugenda kulwana olwo nkwata omudidi gwange nayodde mbajjanjabe ate ne bwe mwekuba ne mufuna ebiwundu sizibawa muvundirawo. Kwekuba na mwana mpa n'essimu yange mpa. Genda oyoza ebintu. Ampa essimu yange. Essimu ogenda kuwoza nga bw'olaba essimu. Ogenda kuwoza nga bw'olaba essimu. Tambula ogende. Wamma mwana wange ogirooza nnyisi. Nange luli naginyumirwa leka ngira nneeyongeza. Genda oyoze ebintu. Kati bwe nali siriwani yali abikola yali tabikola kyogamba. Ojja kubyoza paka w'oliva wano. Teekako wamma tuwulirize. Genda eri oyo noona. Kulya buli wano. Nze mwagala ntandika obbikwatamu ng'oli wano ndiira emmere. Ojja kubyoza. Tokiddamu. Ate ntamu ezo zikuute. Enzira eyo yonna eri wansi sijagala girabako. Wamma teekako ebya tubu ebyaluli. Mama tubu byebiki? Tubu biri ebibaako omuziki. Ogamba YouTube. Biri lulina bye wantuninga eteekako. Kandi tekuli data. Tebisobola kukola nga tekuli data. Oli takyabateerako data. Tekuli yaweddeko kirabika. Kituufu kiki bw'oyagala enviiri zizo wasibye kaviiri kapya kiki kiki oyagala okulya Tina n'otakifuna? Tewali buli kimu nkifuna naye kino kimanyi kiyamba ffeffenna kuba omulimu guliko ssente. Ssente nzeetaaga mwami. Wabaawo ebintu ebimu nange mbasobola kukusaba nga netagambye etuuseeko nga nze omukazi. Tina tewali kyotasobola kunsaba buli kyoyagala oŋŋambanga. Buli kyoyagala nakkiriza onsabe kuba ndi mwami wo. Tommenya nkwesobolera. Okitegedde? Buli kimu nfubye nnyo okulanga buli kimu nkikolanga omusajja. Walibadde mu mativu bakazi bangi beegomba obulamu bw'olimu Tina. Ate nekyala ku mulimu gye ngenda okukola ngenda kuba sikola ku basajja. Ate bino ebintu nabisomerera mbimanyi. Nina kuba nkola ku bakyala bambaza bakola make-up nviiri njala. Maybe nozo kifunyemu obuzibu ng'olowooza ngenda kuba ndi eyo nkwatiira abasajja. No. Ngenda kuba nkola ku bakyala bakolako kaviiri kubambaza. Buli kimu nkimanyi. Buliko ssente bagaba emitwalo 8 nga kuliko ne lanchi. Kali golowooza emitwalo 8 ssente ziri awo. Zikolere ki olina kizibu ki? Beera ewaka. Kuuma amaka go longoosa ewaka longoosa buli kimu fumbira mwami wo kamula kajuyisi bwe bulamu bw'olina okubaamu abakazi bye ebyabatondebwa. Ebyo by'oyagala okukakaalukana bana walibadde musanyufu omanyi okukola Tina we kumbonyaabunya. Okukola
okeera vaayo deno leka naawe njagala mukyala wange obe mu bulamu beera ewaka. Nze tinasaagala mukazi akakaalukana, simwagala y'ensonga lwaki nnina okufuba nkole ndabirire mukyala wange. Abakazi temwatondebwa kukakaalukana, olina bba mu bulamu bwa kukulabirira. Okitegedde? Nkitegedde naye wabawo ebigwa bitalaze. Kati watya ne bukyakumakya ng'ofunye obuzibu. Ntandikirawa. Naye oba abakazi mwabaki? Buli kaseera mu bwongo bwammwe bulowooleza ffe basajja funa bizibu, gwe tosobola kifuna. Ye ate ne bwe mba nfunye kizibu Tina, njagala kino okitegeere. Ninawo akasente akasobola okutambuza ku bulamu bwo ne bwe mba siriiwo okumala ebbanga. Okitegedde? Kitegedde naye n'ekirala era omulimu gwo ngwetaaga ge mazima wadde ogaanye. Okay. Njogera ogusembayo Tina. Sirina nsonga lwaki ogenda okole. Okitegedde? Kitegedde. Juice bw'aba akyali mu firiji nfuniraayoko. Bintu bino bisa nnyo wano. AKASATTIRO basatira